I'm
Simu we machuka, ke, bano bano mama chale.
Twagala okuwulira obuwagizi bw'abantu ab'enjawulo. Dianah, twagala tuwulire engalo n'akaluulu okuva mu bawologoma ate n'ab'ekkobe n'ab'ekyebando abali obuuyi buno. Kyuka ojje obawuubireko bano, bawuubireko bano. Kakati twagala okyuke wali osi awo nawo abataka Wattuba. Kyukira ddala, kyuka. I'm going to go to the house. Molimba namu kakati wa mada na nebali abali wali beche bando ne Wattuba abo mukago bawubireko kakati njagalo chuke tuliro bulo buva enakaso ngaleza mangi enakasongolo ne sembabu mama ko bulo wa tipi best man kakati serekita nkwatira ku lugwana oyo mbuzo ulirodia lugwana Lugwa. Hey. Kakati, mwana wange.